faine yaffe gyosinzira okubeera ng'otulaba mwebalire ddala ennaku z'omwezi 25 omwezi tubala gwa kuna omwaka 2023. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu, programu yazookoka n'ensonga gyosinzira okubeera ng'otulaba mwebale nnyo mwebalire ddala abali munda mu ggwanga erya Uganda nammwe abali wabweru wa Uganda mwenambala musako. Wenzijjidde ku mpewo ng'ekiri mu ggwanga erya Sudan amawanga ag'enjawulo gali mu kujjayo bantu baago oluvannyuma lwa gavumenti okutuuka ku nzikiriziganye n'abajaasi birwana naye aba Rapid Support Forces ab'omujaasi Dagalo okubanga basirise emmundu okumala essaawa 72 z'ennaku 3 okubanga oboolyawo balaba ekisobola okubanga kikolebwa era nga ceasefire batandise ku ssaawa 4 ez'ekiro ekikeseza olunaku olwaliro. Batandise ku ssaawa 4 ez'ekiro newankubadde nga amawulire agavayo mu kibuga Khartoum n'ebitundu ebya Darfur galaga nti ate waliwo ewakyawulirwa okubwatuka kw'ebyasi okw'enjawulo mu ggwanga eryo erya Sudan. Okulwanagana kwatandika lwa mukaaga luli ng'ovudde ku lw'omukaaga oluwedde ng'ennaku z'omwezi 15. Kwatandika ng'ennaku z'omwezi 15 tugenza okutuuka ku lwaliro ng'abantu 1427 z'embuyaga ezikaza engoye ate ng'abantu bukadde na bukadde bawagamidde mayumba ga mu bibuga eby'enjawulo okuli n'ekibuga Khartoum naddala. Tebalina we bayita, tebasobola kubanga bagenda okubaako kye bagula, amaduuka maggale agamu gaalutingiddwa abajaasi, tebasobola kugamba nti bafune amazzi oba okufuna emmere ekyolekedde okubanga obuulyawo kiviirako abamu ate okufiirwa obulamu bwabwe olw'enjala n'enkalamata. Ssaabawandiisi w'ekibiina ekyamawanga amagatte Antonio Guterres avuddeyo n'asaba amawanga aga UN Security Council akakiiko akavunaanyizibwa ku by'obutebenkevu wansi w'ekibiina ekyamawanga amagatte katulako amawanga 15 abagambye nti mwandibadde mutuula okulaba butebe tusobola okuyamba eggwanga erya Sudan okudda ku kkubo ettuufu erya demokulasiya okulijja mu mbeera gy'erimu ku lwaliro ng'obuyinza bwafuuse bwakirwanire. Era olunaku olwaliro ku lwokubiri ng'ennaku z'omwezi 25 olukiiko luno kanso eya UN Security Council esuubirwa okuba ng'eddamu okutuula oba esuubirwa okutuula okwongera okukubaganya ebirowoozo ku nsonga eya Sudan. Waliwo abantu 20,000 badduse mu ggwanga eryo ne basobola okuba nga basibira mu ggwanga erya Misiri, Egypt, abala bagenze mu ggwanga erya Chad, waliwo abagenze mu ggwanga erya South Sudan okusobola okuba ng'ate bataasa obulamu. Olunaku olw'eggulo eggwanga erya German lyasindise ennyonyi ennwanyi zaabadde 4 okujjayo abantu baayo. German yasindise ennyonyi 4 zaasoose kusibira mu ggwanga erya Djibouti ne zeeteekateeka bulungi ne zifuna orders okuva mu ggwanga erya German mu ggwanga erya German ne bagamba nti kaakati tugenze mu ggwanga erya Sudan kubanga tujjayo abantu baffe. Bagenze okuvaayo nga banunudde abantu baabadde 1400 era nga ku bano abamu baabadde bannansi b'eggwanga erya German ate abalala tebaabadde bannansi b'eggwanga erya German. Ne Bufalansa yajjayo abantu 491 nga ku bano 196 be bannansi b'eggwanga erya German ate abalala baabadde bava mu mawanga 31. Naye olw'abasalaze nga bawagamidde ne bagamba nti bannaabwe mutujje wano tuyinza okufiira wano embeera bw'etyo bw'eri. Obwedde ennyonyi zikyakola okwezingira okulaba nga ate zisomba abantu baazo abali mu ggwanga eryo naye nga kye zaakoze olw'okuba nti ezimu tezisobola kubuuka butereevu okuva mu ggwanga erya Sudan ogenda mu mawanga gaabwe ate zikomewo kuzinunula abalala. Obwedda buli bye bafunayo nga basooka bateeka mu ggwanga erya Djibouti nga badda bano nanga babatwala Djibouti nga badda bano nanga babatwala Djibouti obwedda kati babajja Djibouti mu kiyolero ne babatwala mu mawanga. Naye nga amawulire agava mu ggwanga erya Sudan waliwo obaoliawo akalembereza nti embeera eyinza okukakkana musinga olukiiko lw'amawanga amagatte UN naddala Security Council tuli olunaku olwaliro nenaabaako kyetuuseko newankubadde ng'obukwakulizo bukyali bungi olw'ensonga nti ezimu ku nsonga ezaaviirako okulwanagana mwe muli n'okuba nti waliwo enteekateeka etaatuukirizibwa ey'okulaba nga abalwanyi aba Rapid Support Forces paramilitary eggye lya masinale baali baagala okuba nga bali ssawansi w'amagye aga Sudan, Sudanis Armed Forces, amagye ga gavumenti kati nga waliwo okusika omuguwa bano aba Rapid Support Forces nga bagamba nti mutuweemu emyaka 10 tweteeketeeke bali nga bagamba tubawe emyaka 2. Ekibuuzo ekirala ekiriwo abantu abakkiririza mu ddagalo bagamba nti singa tudda wansi w'amagye ga gavumenti ddagalo yagenda okusigala ng'atuduumira oba Al-Burhan omuduumizi w'amagye ga gavumenti ow'oku ntiko yagenda okutuduumira. Ekibuuzo ekirala ekikyaliko kalumanywera beebuuza nti bano abasajja bajeno bakkano ba brigadier basajenti ba meja baani abali mu Rapid Support Forces ejepangise singa beegatta ku magye ga gavumenti bagenda kusigaza ranka zaabwe
n'ebitiibwa byabwe nga baduumira oba bagenda kudda wansi w'abaduumizi be banaasangayo. Kikyaliko kalumanywera mu ggwanga erya Sudan. Bwe tuva mu Sudan, bwe bwazibidde mu ggwanga erya Kenya, amawulire aga